Natera tukomeyo mu kitundu kyaffe ekyokubi tugenda kulaba ebintu bineno byatambudde bitya era byagenze bitya sofa. 0709 6852 atawanyizibwa obulwadde bwa ulcers. Naawe owomugejjo oyagala sala lubuto mikono oba mubiri gonna bannanga obunene bukuleetera obulwadde bungi nnyo pressure okusanyalala n'ebirala kifuna stroke. Sala omubiri bannange tonyuma nga oli munene beera mu sayizi etegeerekeka. Hey, naawe omusajja mu butuufu osobogulira mukyala w'eddagala eryo n'asobola okusala omubiri naawe n'osobola okubanga ekintu ky'otambula nakyo kiraba nga yoyo anyumira abangi nammwe abasajja bansindikanja ke ekyo kyo bwe kibanga ky'ekizibu kyo n'onkubira essimu kigenda kugwawo. Togenda funa ddagala ly'okozesa buli lw'ogenda mu kikola wabula olikozesa yingini n'ebeera katebule n'obeerawo ng'osobola owangala eddakiika zonna zonna z'oba oyagala maka go ne gabeera malungi ki ekigaana. Katwolekere pulogulaamu yaffe olunaku olwaleero ekitundu ekyokubiri. Tino mukyala wo wawaka atena eno omukala no muddako oli mukyala wange wawaka gwoli kyuma oli mukyala wange wawaka tewali budde gama tino nti mukyala wange ninabeera naye ninabeera budde naye webuti oba webuti wemusangidde wabanga neetaaga nga mwetaaga ya mukyala wange wawaka nova kwoli noddako ono mukulusigaba nkusaba nga we nasaba obuyambi bwo badde nsaba onyambe ku nsonga za mukyala wange naye ate era wakola nsobi obuteekebeza musaayi n'abantu bewasanga tewabakebeza kati wabeewa babadde soke tumaliriza eky'omukyala ebisigadde tujja bikolako kati kaakati ensonga za mukyalawo sijja kugamba nti no nnungi era kye mumanyi tujja kwagala ziwuliriza naye ate gemaki Ge mazima. Omukyala oyo ekisoka kya byonna talinayo musajja yenna gwayagala. Ekyo kinzizizaamu amaanyi. Era talina musajja n'omu gwenyinza okugamba nti gwe yali ayenzeeko. Okuleka mu biseera eby'emabega nga sinajja. Naye mweno process, naye mweno period, talina musajja yenna yenna gwe yali akoze eki? Ayenzeeko. Lwakuba waliwo omusawo omuganda era nina ka video ke waneeno olya bulungi nnyo ka video k'omusawo ono omuganda ke nina nga gyewaka yatonya butonyi era ono omukyala si oyo gwe twandiyise mulamuwo mulamuwo kati mulamuwo agyewaka gwe wamukkiriza okubeera ne musikyalawo era omusawo ng'ajja omusawo ono mukujja baali balina bye bateesaako ebyokuusa kukuula omusajja era bwe babiteesaako buli kimu ne kiggwa ne kigenda mu maaso omusawo n'atambula n'akola ki n'agenda. Nze luli wankubira kaka simu nga
kungamba nti ebintu tebitambula bulungi nga bitebitambula no kyenalinazaako okugamba wali ogezaako okumbuza nti sisanga ekintu kyowatuwala ekitambula kitya kitundooza kimutambulira bulungi kubanaga ti musanyufu azuka musanyufu nga obimanyi kati kyendowooza kimutambulira bulungi si bwe kiri kirungi nnyo ate ggwe nalina ebimala kubanga nga wenaligambyeko lulo omuntu omusubiramu kakadde awa 10,000 ennaku zino omwana temukyali wangu namumuli bakutega kirabika endagiriro gyenkulagirira ku ddagala gyokyusaamu n'ekirala ebintu ojja n'oŋŋamba nti njagala tutambuze ekintu bwe kiti nga naate nalengiyo essente gyompadde nga tejja zzanya ky'oyagala awo wendaba obuzibu ompa omulimu nga gulina kukolebwa 20,000 n'ompa 210 kyokka ng'ogubalira mu 5,000,000 kati wali kiba tekivaayo bulungi nzifuna nyinza n'okuteekamu 3 kange ne bampa 10 abasajja nawe obamanyi temwemanyi nedda nyabo waliwo ekintu ekirala ate ekiba kisobola okukolera n'ofuna kyoyagala singa oba okitaddemu ssente nga bwakugambye mbadde nva kukolako ku balwadde bange mbadde nva kukolako ku balwadde bange abalala naye era nga bwe wali wankubirako kukasimu neŋŋamba kampitireko nabe ekiriwo kibakakyamusa kijja kwetaagamu okwo okunyigamu okwo ku kasente akatambuza emirimu bweoba weetaaga kinene era osaamu ku eki kitegeera mukko sikunyigiriza era nange erinaaba nfuga bajjajja kitambuzibwa 3,000 lwakuba kyenjagala omanye nti mukyalawo talina musajja n'atya era wangambe kikusanyusa naye waliwo ekikolwa mukyalawo kyakola nze kyesitategeera genda kuleeteza ekikuba nsiko tewali bizibu tujja kutambuza ojja kujja twogere nga meka songa nkusalireko meka mukono ojja kujjayo ewaka tewali bizibu siri muzibu nnyo kukasente kuba ntwalako ekitundu ekitambuza emirimu yes kasita kikukolera nga twebalansi nga nakivayo tekanyigiriza nja kufunayo awanene ati be batukolera emirimu naye tokifaako kasita emirimu gitambula bulungi y'ensonga enkulu baba basiimye ali bulungi tujja kitereeza era ekikolwa ekyo njagala naye weewuliryeko amaloboozi omukyala wo ng'agakola
nkwate wako nao, chichuwa ntia. Nijia kwe wala tutia. Nijia kwe wala, nijia kujuli yako. Aga maloboozi gwe ngo omuntu omukulu oloza gabira gaki. Omukyalo ono buli we yabeerangawo ng'awulira yandiyagadde okubeerako n'omwami. Mu kifo ky'ofuna omusajja omulala ebweru ye yasalangawo okubaako emikolo gy'akola okusobola oyita kiri ekintu kye era ne kitandika okumukozesa ng'omusajja. Bw'atyo n'afuna obwagazi n'afuna ky'ayagala awo eby'omusajja mwattu n'abivaako obulamu bwe n'abutambulizaawo nga ye alowooza ky'ekintu ky'ayinza okukola okumukuuma nga walinze omwami we paka w'anaakomawo. Era kino ye teyakirabanga bwenzi wabula yakirabanga omuntu eyeetetenkanya. Sibitegeera. Anti ga maloboozi. Wuya ali mu ntebe. Omuwulira alina maloboozi gaakola. Gwaga maloboozi otera gawulira muki? Kitegeeza maloboozi mpulira. Ate simulabawo. Kati kyeki kyekyo. Gwe omutunuulira kikyalaga nti talaga nti ali musanyu. Kati nkugambye nti ki? Anti kiikyo gwe tokiraba. Tali musanyu. Kati omusawo yakomawo. Kino njagala okikakase. Mwana bw'oba funga bungi, kugambye kyogere ku bwavu bungi. Nese tezamudde. Singa n'ekikumi tukira ze lubiri eri wansaba ssente. Ate dadi tanawaliza. Nanyi nanze ndiru yange gye ngenda okutula nkutula eki? Ndiyiki buli lunaku ngamba ddiiru ddiiru buli ddadi ssente zaweereza nkufaako naye gwe buli ssaawa ngamba ddiiru ddiiru lwaki togamu ebyo ebintu nganda wangeebyo ebintu wani birese eno olukutukawe nti kali akasajja kange kasabye emitwalo aga kati ssaawa zino eyo sirina n'ekikumi nze naye nkulu kangambye kaweka kumi n'emeka. Kati gw'oyagala nkole ntya ssente ezijjo? Guno mwezi dadi tanansindikira ssente. Ate kajja na leero. Kati nze nkole ntya? Ssente z'okozesa tewali mmere, tewali ki byonna byawuddewo. Ndi olinako emitwalo asatu.
kwanza sako kuiza kuzi banka zako wapuzi. Zidere ya bank million mbu ya kusaving, saka la nyinza ndaki. Mwacho mama, zo yu kufunya lewe mto kuminejo, nende tenga na kasati ya kange, mbewe kutu na mbio zinda mbuwa. Saka la nyinza. Kati wana jamba sende na zito lako sazitika yo, anambara mama yuzi, anadamu kunesiba. Mwasema nchyo na chichiri nzeka sanso kane kutula nudiru ya angibi ya mjibi na mboru vanyuma kubenu wenji kutula. Na ya kakasajja, pili ya liwa nga mamine ngele jyo mwa kola mu, nchini mumali dizani, nikata kusama sasa. Tuwebala na hekuruno kakaru vye gono nikanga mbanka soki nkati mele kumine kujula kaza vya satu. Nekanga soki kwa weyo kumine emeka, neni jirye sikende tuwebali. Ne mtoa wange kwe? Mtoa ina chyo gira. Wakati ni chuo na mazika sasa soka kutole nudi. Sainte sio zimadika kwa sawa nza sibia kala. Eno yuko ya simba sisi nuli. Njoo kila nanga na mwa sainte. Aba kastare ya dia. Mungamba wate chini cha chizi. Chizi. Chini cha chaga kati msaidia wa mara ya dia. Kati wewe kwa zaidi, kati wewe kwa zaidi. Chuo na mazina ni basi. Kwa mwenye chama. Kwa mwenye chama. Kwa mwenye chama. Kwa mwenye Katenzo ya galonde kawa. Kati mwenye. Kwa mpati basi di nangu kuleje. Mpika sana wichito uchacha. Kwa mpasa di nangu kuleje. Kale. Mwena kuwa imtuwa la kuminita. Eee. Na ye. Wamalo kutula muzenza jiza sente za dadi. Katula kutubare. Tuwebare bale. Wana kusindikia kumumweza mwame dana kusindiki. Wana kusindikia kumumweza. Kwa teka kumuleta nunga. Kwa waluze ya gambo sevinga. Nse nawe na uundeke wabita kunda bila. Neda, naecho kama sikifako. Na wawe na uundila, uwe no ugeza, nsinga na kula mkobu. Toa inacho unamba, toa inacho unamba. Mkufako. Wali wanena mbufu mbonga, baku chunya wajawe no kozi. Nanti watenda bili ila dara. Kare kenda kuwa. Mba, mwekaja, na mwekaja kama ni kasoni soni, kati mwekaja. Kakoso kubula, nse nsoka katete ikanya, katete ikanya. Wekatia mu masi ne kali impedagera ne jiri kuminetano ne jifira yo zene kutula no diru yange se kwere kila na muzara chintu transubire tena na item ajente cha mu chisho tudira tulinda kutoda mu kubira si jiri kuwere kila chizayo eno kaste mu kafita mu kala bakantu ako kango ziseze bichamu binji kale mu nakuyigiza naye ngo kasona abaje ngagubula ki ngagubula kina nawe vya mbibi ya kwete tenga yumbani. So kentu nende vya mwete geza vya wavamo umuwa singa nzindagalari panga ni kumineta nujifila. Wekutu la diru yange mga mwela vila nakowa. Kati uwabala ikinga gani, ngeda vila mjisenge. Kwa watu huli jizepu. Oba kamukaveo koja kwa geni na nila ulira dana nzindagwa wana kwa watu maliza. Nero chitazene mbuza. Ene watu kwa soka mbuza kwa zeni mbuza kwa tumula ganchi mbunduka. Kale, kate, mbuna kuwa, na hii sante za dadi. Pili na chona. Sisi uwa wapita nukunda bida, nda bida. Ema kula bida, wakula bida. Hata niya gambe kwa nda bida, nchimanyo nda bida, neoba wapita kunda bida, kwa wapite wapawa wangisani. Mwa wapita kunda bidida, nda bidida, kunda bidida, dala chibwe. Mwa mba utele dala, saja mayaye. Kasi mwa si mayaye, nani ni mnoni ya mnoni. Ndaji tako la mayaye. Omukazi, guwebaka na igwa itamula muu. Ochimanyi tido bali makago, na igwebaka na umusawo. Sawa mwa tisa iso kula. Mwa mwa tisa iso kula. Mwa tisa iso kula. Mwa tisa iso kula. Mwa tisa iso kula. Wamanzi sina nizibu, unewata
Mudiro Biraba. Nawe munteba wachikolerawo kono omukyalo uyo kati ndozo labyo muzegwe.
Nebamalirizo chukola natambula najeno maso era nalinda mukyalawo era mukyalawo we yatuuka omusawo uyu omulaba nayambula mukyala bwengoye
ndowoza mubirabye kale tugenda kubanga tubimanayo ku lunaku lugenda kubera lwa kusatu nze segaba muri shidi mbagala nyuye naje musinzira okulaba 0 7 0 9 6 8 5 namba joyitako nosobola ofuna eddagala lya ausas okusala omugejjo ku sanamwe abasajja nga mutuufu amaanyi matono enso giraba buli kimu okiraba ekitambula mubeere beegendereza ebintu ebyo si birungi temubeera temuwalirizibwa oba omuntu ajje nagamba nti kola boti ne boti ne boti ye solution ojja mmaliriza nga mwatu oyingidde ebintu bya masitaani ebitajja kukuleetera kalungi naka nakamukitegeeza nti beerawo ng'okimanyi nti obulamu obulungi n'embeera ennungi kwe kubanga okolagana n'abantu banno kyekikolaganya n'ekintu ky'otamanyi ekiva ekiyinza okukuleetera obukyamu nze segawa mulishidi mwebale kulaba kusa n'okugoberera mbaagala nnyo katukwatagana olundi.